abokusobola okuwa abantu ekyokulya okwefuza Paulo Kafeero bangi baali bamutuuma omuyimbi ow'ensonga olw'engeri gye yali asengeka ebigambo bye. Walumbesa yatukola bwati baka abasajja b'otugombolo otyo oli wangeri kyatayisa balungi. Mu baali banyumirwa ennyimba za Prince Job Paulo Kafeero bagamba nti ono ddala yali muyimbi waabwe. Zino ez'abayimbi b'ennaku zino tizirina kyezisomesa kyekiyanjawulo ekiri ku nnyimba za Kafeero omugenzi. Arasanyusa abantu yalayigiriza abantu naye abaleero bali mu byabo tebabanoonya bizibu. So abayimbi baleero twagala bajjeyo Kafeero ku nnyimba za Kafeero zaali zisanyusa. Buli ggwanga lyonna yatambulanga buli ddiini yatambulanga nalyo naye oluyimba nze olwasinga okunnyumira nnyo okunkwatirayo olwa Buladi Nandi Bakooya. Okumanya abanono ye yali omuyimbi waabwe ennyimba ze ezibasula mitwetwe anti oyinza okugamba yazibalekera. Walumbesa yatukola bwatyo baka abasajja b'otugombolo oluyimba lwe yagamba omuwala nti omusajja oyo avuga epikipiki eya bbululu baliyita batya oluyimba olwo naye mwana teyali wuwe naye nga yamukuza. Mu kutambulako kuno eno gye tusanze omwami Fred Yiga ono agamba nti yali muyimbi mu Matendo Band kyokka Paulo Kafeero yali mukwano gwe owa ddala. Njagala lumbe Kafeero ampe ku biyambi ampa amaanyi namunoonya Kafeero nambula nendaba basudde nangatya namusanga ku edisi amali basudde nangamba nti Yiga weesirikire tugenda kuyamba ne Kafeero naye ebiseera ebyo twalinga safari endonga tuzikubira mu kyalo Kafeero ng'ali mu kyalo Masaka saasobola kufuna mukisa naye basudde yamunnyonnyola ensonga yange Kafeero nakkiriza nti Yiga nja kumuyamba talina buzibu. Nga bwe bagamba nti bbwadde ne ligambwako nnyiniryo nabwe kityo bannayuganda bano basabye abayimbi ba kaakati okubayiyiza ennyimba ezisomesa so si bino ebiriwo kati. Naye kati zino toyina kyosoma kati nga luno genda ogwira motoka kati nalwo oluyimba luyina kirukusomesa kati lukusomesaamu ekyo. Mulimu abanoonya ssente mulimu abasomesa kati bw'otwala Paulo Kafeero totwala abasudde mulimu abayimbi kale abamu mulimu abakyaliwo naye nga kati batandise okwonooneka olw'ensi gyegenda ng'ekola ki ng'ekula. N'obuno olyoka oyimba naye omuyimbi wa leero agenda ne bamuyiyiza akayimba n'akateeka ku leediyo n'agamba nti nze ndi w'amaanyi. Obw'amaanyi obugyewa olugattika ebikawa n'ebiwombo oba mabirizi lwa mulyanga yadde andowooza lwannimisantami